One case. Wewe. Amukazo nyirira. Tuteka muko abantu abateka musente nafunya omukazi. Tochogera nnyo jakwesubya bipikide mama ebiri eyebwe nze sinafuna okufuna omukazi tekitegeeza nti oyinamu oyinza ofuna omukazi nga ya just waliwo byazo kwasagana si buli mukazi gwabeera naye temubeera mweyagala so wenkugamba kiringa wenakugamba nti nafunyayo omusajja wange mpa ku ssente tekitegeeza nti mbeera nina omusajja tugenda kwerya bisiyaga kitegeera so waliwo gwe nafunye kati anyiriza ate ye omukazi oyo kye yangambye akola ku sikini ebyogenda ne bakupepetta ne bagira ki emmotoka eno ogimanya eyingira abantu abalumu obeetiisa akaana kaakalimoza kaakali alutambula oba abaana abo baweereza emirimu gundi atambula mayiro oba nga mmeka lukumi ogamba otya one case gendi mwana wa mama ejja abantu bakwagadde banjagalanga munnange era kye nagamba abantu nze nali mmanyi mukwagala bakuweemu ssente balina okumpaamu ssente ekikulu nabo basusa nnyo ne beefuula mbu bakwagala naye akugamba otwogeredde gwe olyeyogererako ddi njagala nnyo weebala oyo ng'aliko ssente mutuwanga ku ssente ne tulyako gwe moze so abantu kye nabadde nkugamba ejjo nti oyogera ebintu eby'amakulu abantu babiwa amakulu oyogera ebitalina makulu abantu tebabiwa makulu era nja kwagala n'okwongera okugamba abantu nti alaba obwa kyano n'awuliramu akagambo kamu n'agamba temulina kye mutugamba mutandike okuwuliriza mwekenneenye olaba abantu bambi nga bafollowinga n'akugamba obadde balanced oyogedde olinagamba nedda alaba mutwe n'atandika bati naye temutugamba fono yewaffe n'ogamba naye okitegeeza ate abo abantu ojje weegendereze kisookera ddala abeera talina data alabidde kasimu ka munne balina waya tyoni kati alabako kimu n'ayomba naye omuntu ng'ayina data agamba ye nfaaki kampulirize kuba ffe twalabye vidiyo naye kati bw'oyogera nnyo naye dimute musajjawo mbeera ki kati ebintu ebyo nabitegedde taka tugula obuzindaalo obulala gwe nayo Eddy Mutwe njogera naye era kye njagala okugamba nti Eddy Mutwe abamanyi Eddy Mutwe nze nayiba wange era musajja wange tunyumya nnyo naye singira mu byamu kati ndi kwagala abamanyi Eddy Mutwe muve ku bino mulaba nnyo n'ekyagulanyi mulaba nnyo abamanyi Eddy Mutwe kati benjogera nabo soogera na bano bagiwadde omuliro simanyi zaavugidde wa njogera n'abamanyi Eddy Mutwe ate abamumanyidde ebbanga Eddy Mutwe agenda okuvaako waya obeera oyina ekintu ekyamaanyi kyokoze Eddy Mutwe ebintu ebimujjako waya nyinza nobikuwaako Eddy Mutwe ekintu ekimujjako waya kumukwatira ku muntu gwakuuma anti kati mbu Eddy Mutwe agenze n'agamba mbu bamuwako ne suspect kumala mwezi mulamba bituufu anti kati kankubuulire Eddy Mutwe suspect yagisayiningako simanyi kibambi buuza gwabeera ali okitegeera nze bembagamba nti bannaye ng'oyagala otegeera bino ebintu jangu ffe eri ffe ab'omunda otubuuze kibanzo sibyeteekamu kati ate ojja gyendi nze nsobola okukubuulira n'otegeera waliwo abatagenda tegeera nga bo baatondebwa butategeera ne wabeerawo agenda okwanalyzinga bino ebintu bye ŋŋenda omugamba abitegeere gwe ebbanga ly'obaddewo lyonna tulabyeko ko ba bodyguard b'abayimbi nga bakuba ba bodyguard ba gundi mbuuliraayo konti eno incidence yalimu Eddy Mutwe n'akuba omuntu gundi ogiyina sigiyina oyinayo incidence yonna mubadde mwogera abayaye beevumyeyo mu kiteba abantu ne beenyiigira wawulirako ko Eddy Mutwe nti yanyiigidde ono tulabyeko Sauda Madada ng'ava mu mbeera n'afunye engume walaba koko Eddy Mutwe ng'afunye engumi ne babeera bano basirikale nti kale jangu twekube ani kati abantu babuuza Eddy Mutwe yatandika ddi okulowooleza ekibiina mbu ono ayingira ono tayingira kati Eddy Mutwe munaye
ali ku security. Hey, okitege. Yabatale kalese bomu. Ali ku security. Mm. Kiringa kugamba wano omuntu azena akambe munsawo nomugamba fuluma. Nomugamba askari yatandika dio kulowereza abantu abafuluma na abayina okuyingira. Mm. Buli omu abera ku kankuboze. Mm. Nti wetuba tuyinge wobo yingira ku nupu. Mm. Mm? Ogenda ku nupu nategera nti waliwo abazze. Mm. Kyogamba Eddy Mutwe yasose na ayingiza Eddy Mezayo. Olwamaze na mugamba kati fuluma. Ekitegeza nti teyayise mu mitendera mitufu. Mm. Okuyingira ekitebe. Ekyo ekitebe naffe tubeerako naye otuuka ku geeti. Waliwo ababeerawo ku mulyango. Mm. Ne bakuwa we in. We bakuwa we in. N'ogenda onoonye gw'ogenda okulaba oba ky'ogenda okukola. Anti Eddy Mezayo agamba yabadde azze kwewandiisa. Kwewandiisa ki? Munupu. Anti woba ogenda kwewandiisa yatuukidde wa. By the way katika nkubuulire. Wotuuka ku nupu ng'oyagala kwewandiisa. Woba oli kamwokya. Hmm. Olaba akakazimbe kosookera kaka akali ku geti. Sema kookiro. Ava kusema kookiro. Hmm. Ku kitebe kya nupu kyennyini nyini waakayingira mu geti. Hmm. Waliwo awo akazimba awo ku mabbali wano nga tonabagenda eri awo tebabalagirira we balina okugenda mbalagirira kati Eddy Mezayo omanyi gye yavudde eri etuula abakulu yayingidde yatya anti nange kye babuuza yayingidde yatya nedda si kubulabulamu waliwo omuntu saawa zino omukulu tali mu ggwanga okimanyi Kyo mukulu wabata ali mugwa. Ha, nena mulabya kuba amazina. Okitegedde. Nti eyo jali. Nti security enezi esigale ekyatambula. Naye nze kyenjagala obuuza. Oba kyenjagala okuwabulamu abantu. Woba jja ku baba. Tuyina kye tugamba nti. Nti wategezeza akonti ogenda kujja. Okitegedde. Appointment. Appointment. Era wotuuka abantu bakubuuza oyina appointment naye. No gamba sina no ga oja soka kola na ya appointment. Wobate wako za appointment waliwo okujja obuzi no gwawo bugwinga tokoze signing mu kitabo. Then wo signing mu kitabo. Ani gozo okulaba. Eddy Mezayo mu mbozi eyo yonna yonna yababulidde ko gwazo okulaba. Bobi Wine atali mugwanga. Bogundi Eddy Mezayo ina buzibu kine no. Talina buzibu. Era ne nupu temuyina akobuzi. Ebulina era kundi abadde mu amufulumya aga. Mm. Bwawagira muhozi bulijaba wandira muhozi. Ate ulira. Afude wa muhozi azewa. Ate ulira. Bakugamba. Mbulira gwoyita naye. Mbulira empisa zo. Nkubulira empisa ze. Mm. Eh? Mm. Bulijjo abaana abo bajja waliwo katika nkubulire ekintu ababa nupu kye bakyasinze okutya. Mm. Nti waliwo ojukira gundi we yakuba amasasi ku geti. Sunaadi mukomera si papa waite na kumekane bagenda ne police netandika okwazo mugundi mbe bayina bulwedi bereti simanyi biki biki okitegera nti abantu ngabo asobola okujja kunupu nateekawo ekintu sina bomu nateekawo ekintu nakubira police nti bannaye kunupu mugende mujajisanga wano ogenda okulaba police evude netuukira ku mundu n'ogamba yi mwategedde mutya ne batandika okusinga kukunoonyereza kwaffe twabadde ne informanti eyatugambye nti tugende ku nupu tugire tukebera awo abantu abo abantu abo bagenda ne bawa poliisi gundi information ne bajja ne bayoola abaana sebawo ku nupu waliwo abaana abamaze emyaka esatu nga balabikangako naye nga babayoola buyoozi okitegeera omuntu nga bamukwata bukwasi naye nga bino Ombo tumuleka ze kwewandi. Omanye aha kankubuzeko. Ku Eddy Mezayo. Ne no akolera mugundi akolera bamuyita batya. So yo yampandika ko kositole ne bakuba YouTube channel yange. Ayina omugundi gwa mawulire. Ayina online news jakolera. Oyo gwe bayomba ngambo simanyi ayambala ate ebyamaje nali nye chopa nali nye nyonyi bamuyita ani oyo yagenda ne yewandisa ako kunopo musajja oyo mwerabidde munnamawulire ne yabadde agamba nti takkiriza teeka lya kisi yagakulisa Andrew Mwenda kankubuze Andrew Mwenda ne
ni Eddy Mezayo yani yandiba death rate mwenda manyinga Andrew mwenda yagenda ku chiptebe ne bamuwane kadi sorry yase okimanye cho katurocho no bajimumu anti kyendi kugamba nti na yeye yayita mu makuba amatufu protocol nagamba ngenda kugenda ku chiptebe era we yamalo funa kadi nagamba njagala kwesimba ku Bobby Wine Andrew mwenda alina ekifananyi ngali muka kofira ka people power red bere ngata aline ku nupo oyongate ba mugobao ono ba gundi edi mutwe ndoza ina aina ko buchayi ye ko ri ka taina buchayi edi mezaya yayi yabade ko taina buchayi agamba mbo edi mutoyo amuwalana amuwalana gwachi amuwalana rwachi yakoze mukumuwa ilizambo ya musiti se na amukanyuge wabweru aha kati byebye kati omuntu wabasobola okuwayiriza kulaivu bwetyo cause babadde babikwata anti era nabita do njagala Megatron bagende mabega mu video zo abatabirabi bagende mabega watadeko mutwe eki natadeko Eddy Mutwe olutalu Eddy Mutwe akutembega wa muhozi kubaka kati ye Eddy Mutwe alumiriza Eddy Mezayo ya mbega wa muhozi kati nza abantu njagala che bajyambe ekintu kimu omanyite twagala kwogera twagala ne twogera ebyamakulu njagala abantu bagende batunule mu video je watandewo ani katise chenakoze Eddy Mutwe nakute Eddy Mezayo Eddy Mutwe Eddy Mutwe amukute namukwate badia ne nkwata ne video ngawe yabadde Eddy Mutwe Eddy Mutwe yatusene kusanega tetukuyina ako buzibu sagala ofunire wano buzibu linye moto kayo fulu magenda nagamba nedda Eddy Mutwe namugamba nedda ngayogera naye mu mirembe okitegera nti singa babadde ba security balala oyo yandibadde akwatiddwa jeke oyo yandibadde omanyi bino ebintu ebikyasinze swaza kugenda we bakusindika sindika we bati omutwe kaka batufunira ya bulala kati kembuza kembuza kwecho che walabye ndako obuntu owammeka mitwaro musanvu kuno butu tawani mitwaro musanvu so mbadde nja kugamba walabye ku kembera yonna tewade ombera just ono yagadde chiteka mu kati wabanga atobola no chiteka obwato ku video je twabadde tula bape na pena olowoza singa te bamukutte ko kiche kyandibaddewo yandi gambi yandi zene yesala nokwesala na gambo olaba kino ekiwundu Eddy Mutwe ankubye ngumi Eddy kati ate kye yakoze nsobi kuwayiriza mbu Eddy Mutwe amukutte mbadia nga bintu bila twabira se kugondewa Eddy Mutwe nze ndetera yo video nga waliwo gwakwate mbadia ndetelayo video munga Eddy Mutwe bevuma bakubino nti mwetemuina bakubino nga defending mukuru chichi chogamba bichi na yendetelayo video nga Eddy Mutwe avuma ate Eddy Mezayo yagenze ku live na avuma omusajja okitegera mbuto tegera okitegera kati kwaba ababiri goyagala kutwala kombozi yani eyavumya amazi eyavumya obutategera zolaba Eddy Mutwe mumanyi era neiba wange buli kankubulire nesimula somufuna ngambo zibu Eddy Mutwe kino kyabadde akola Eddy Mutwe kyabadde kukukola ki for the well-being of nope ogwo mubiri Eddy Mutwe gwayina singa Eddy Mezayo yaguyina singa nokubuza asoka kukubaluyi mbo mwana oyo ajoga kamanyira najoga kamanyira so unze kyenjagala abantu bategere gwe Eddy Mezayo oyo Eddy Mezayo nga abadde mu ntalo z'abantu nyingi anda nalabe kavunika nanjye agamba mbo Eddy Mezayo aina gundi ye Sweden wano mu Uganda aye kataina ona kutuza mu Uganda tebatira bikiriza wo Sweden ata abana bali mu America kati so bajja no kuchanka nache kiri kyogambye anti bajja ne bakwata abana ne babasiba kati omwana no muleka mukomera kati Eddy Mutwe akugambye okubera mu mirembe Vao. Oje kugamba nze Bobby Wine kyali wange linda Bobby Wine akomewo. Oje. Abana tamanyi butaliwo. Bobby Wine weekend oyo nayo nasibye ya trending ku internet. Akola zi shows ezenja ulo. Oyo be yitambo babera ku internet nyo. Oyinzo obutategera nti Bobby Wine taliwo. Otegera. Okitegera. So, wobo yagala Bobby Wine mukwano gwo. By the way, kyekitebe si kya Bobby Wine. Omanya abantu bagatte ebintu bino. Wanaondiwa Bobby Wine. Au si wa Bobby Wine.
Awo wabantu. Gende magere. Gende magere. Jojo sanga Bobi Wine. Okitegeera omanyi woba tomanyi magere wano boboyini waliwo nebitamu kwata konga wano tebi awo newe bakukuba empi togamba ne bankuba empi kati nagenzo muwulira atandika naye kubuukira Bobi Wine ekitegeeza bano Bobi Wine wabadde okimanyiiko atali mu Uganda ayi namulabya gwe wabadde ogenda wategeezeza ku Bobi Wine nti ogendayo live gye nataddeyo wano ate nga biyingizamu abireeta ati bwebwe obusiru obusiru mubali kungamba kati banoonya engeri gye baluka olutalo kati kambukubuuze mu njogera Eddy Mutwe wawulidde nga ayogerako kwa alien skin yabadde agenze kwetondera alien skin oba yabadde agenze kwogera bibye ye kyekye kyamutute ku nnuupu kyennyini nyini kyeyabadde akole yabadde agala kufuna kwewoleriza na ate Singa katola wuzubu wabadeo kati Singa kamera teyabadeo. Singa kamera teyabadeo. Olowooza. Byandi ogedde byandi badde. Naye abaana bannuupu bano baagezi wala. Tebuli kimu bakikolera mu kamera. Kiri kye kiringanga ndu kino ekyagunda ekyono Nobert. Bwali ni skin yamukuba ataddemu n'ebigunde mu mutwe. Ye anti bwebo bwe nkugamba nti abantu abamu balinga abataasomako. Balinga abatakozesa magezi. Oje mbuba menye nsingo. Ensingo emalaga menyeka. Ujimanyi. Gundi suna beni ya gude kukabenji. Bigere biba menye se. Mbazira tone. Sorry. Mwemu manye nsingo. Obadda tole uri ya kubigambo vya gundi vya yukere Eddy Mezayo. Eddy Mezayo katika nkukodi. Ayamu zivuchine nungu. Abo bebantu betu manye nti. Oba. Sija gamanti basa surwa kwa sichi manye. Na ye. Waliwo kye tuyita double standards. Kitegeeza ki nze ataasoma? Kitegeeza nti bebana abalya mu lulime. Ne mu luzise. Ne mu luzise. Alya aliira njuyi bbiri. Aliira njuyi bbiri. Kati nena ayagala kati y'abantu. Kyekyo nti we bakugirako eri kati ate abantu kati kankubuulire. Abantu bali kulaba ng'obululu butandise. Bulinga obwengedde. Kati omuntu ayagala n'abeera ng'aliininga ku side ya Bobi Wine. Nebagamba gundi wafa agenda NRM negamba Mezayo abadde wafa agenda ngabamu ku sente ngabamu gamba Mezayo kikeke kutwale yo lindako intention yo kola bino byonna befulambu badduka yeli badde funa sente kati olugira lwacho duka ya sente ya musajja lwacho duka ngo gamba Mezayo yansubiza bino ne bino kangende wateli ya ajangu tubikukolere nina wanale mu comment yao ngataba mbafu medi muntu we muyatandika jogo baba abantu ku kitebe anti be basiru amanyenze kugamba buli muntu ayine ndowooza ye naye kankuboze just imagine kale tugambe just imagine Eddy Mezayo yaze wajja abera yakavaawo ne wabawo ekyapeninga ku nnuku jukira tulaba ebyo ebyabuuzizza ebyo ebyabuuzizza bye bijja n'okubwe naye Eddy Mutwe bakola ki ku kitebe kati security cheye tasobola na mukuma. Kati abo obwongo bwabwe kyenna kugambye nti abantu abamu agendo commenting nga talowoozezza. Abamu okukommentinga osooka lowooza osooka wuliriza. Video togiwulira ko second bbiri ng'ogamba bano basiru. Kozi tomanyi video gye gwera. Mu mawulire tubeera ne party zonna. Nina olumwe olaba omuntu nasooka na commentinga. Na commenting nga avuma. Nadamu na commentinga na commenting nga awana. Noga kitegeeza yapakunkanye. Kati okukukolera obulungi. Listen. Omala okulisininga otegeere nti kati wano kiki. Ate mukyova vuma owebyuyo. Owebyuyo. Kubanga oyina ngambi. Singa tewabadde okambira bino Eddy Mezayo byayogedde. Byayogedde twandi bitute. Twate tubitwala butwale. Okitegeera. Jukira mugunde Eddy Mutwe talina kimwoli. Okitegeera. Kati n'ekyokubiri kye njagala otegeere. Nti tetugaana vyu ya muntu. Tetukugaana kozi buli omu ayina endowooza ye. Naye gw'olaba ng'okuvuma kye kiyinza okukiikirira. Gerard akyakola wa? Gerard ndoddo mulaba. Wadogamba. Eyebeera ndowooza yo. Endowooza ye y'okuvuma olaba nga kye kisinga. Okitegeera. So abo abantu abaje nze ngambye njogera n'abantu bamanyi Eddy Mutwe. Eddy Mutwe nti osobola n'otuuka ng'enjala ekuluma ng'ayina kikyapati. N'akiyuzaako n'akuwa. Eddy Mutwe ye omuntu gw'osobola okukola ekintu n'akugamba mukama wange. Eddy Mutwe ye omuntu gw'ayita boosi buli gw'asanze.
okitegeera kati gwe Eddy Mezayo olw'okuba obwa Eddy Mezayo bw'omanyi ogenda genda ku ka live otandika okuwaayiriza kati kambabuuze kambabuuze mwavudde kuki Eddy Mezayo atubuulire bavudde kuki okutuuka ku mbozi ya alien skin gye yatugambye kozi ogenze ku kitebe otuukira otya mu mbozi ya alien skin one case sibule njaba sibula nga mbagamba nti bannaye mwongere tulaba mwongere tubeera obulikanako nga mugenda mu analysis awo ono yakoze nga mu analyzing ebyo ebintu byonna byonna so ekyo ekintu mwongere okulaba tolowooza nti kolabye eno ojja tuddamu nkya gwe megatron wanditaddeko na kade oliweka jira kozi buli update yonna yonna ebeera wano ku megatron media break news so gwe wonaddeeyo simanyi onoonya bu YouTube channel simanyi obwagwa bwe bagenda okuje eno ye YouTube egenda okuwa amawulire nze mbasibudde naye mbagamba nti mwanalyzing ebintu nga temunna commenting ndaba abantu mu commenting olw'okuba oyina kadata ke simanyi 300 MBs oyagala okommenting olabireko ne video olabe video 10 kendo gira boti ngo commenting abantu bakulaba ne balabanga toliimu magezi okitegeera mbasibudde akomi